Wiiki ewedde twakulaga eggulire mu mawulire gaffe ng'abakozi b'ekitongole ki Kampala Capital City Authority abeera ku nguudo nga balaga obutali bumativu bwabwe nga balumiriza akulira ekibuga Kampala Dorothy Kisaka okubagoba ku mirimu olwo kontrakiti yaabwe n'agiwa kampuni ya Seven Hills. Aveeyo atubuulire Seven Hill yazze etya okuweebwa omulimu mu byamankuutu eby'ekiyaaye. Kisaka agende atuwe sente zaffe eza NSSF, atuwe sente zaffe eza SACCO, atuwe omusaala gwaffe. Kati olwaleero abakozi be bamu okuva mu magombolola okuli Makindye ne Lubaga bakedde kutambula okugenda ku ofiisi ya Ssaabaminisita Robinah Nabbanja okutwalayo okwemulugunya kwabwe nga bawakanya eky'okusazaamu kontrakiti yaabwe kyokka nga babanja ebbanga lya myezi esatu. Lwaki atujja ku mulimu gwaffe atuwa ensonga ate ekirala tetusasula esente zaffe mukumpanya yazirya. Lwaki batujjako emirimu gyaffe bannange? Maama Nabbanja tuyambe. Abakozi bakola sala zaabwe emyaka ebiri bafuna NSSF tagendayo. Ekyokubiri abakozi bafuna obusente butono 15,000 buli mwezi. Bano ababadde bakutte ebipande okuli obubaka obw'enjawulo babadde baleekanira waggulu nga baagala abakulu mu KCCA babeereko ne kye bakola. Anti saawa eno atujjako emirimu agaba contract nga tatubuulidde ensonga. Wabula bano batuuse ku mulyango oguyingira ku ofiisi ya Ssaabaminisita bagaaniddwa okuyingira nabo kye bakoze kwe kugumba wabweru okumala akabanga. Wabula oluvannyuma lwa bano okugaanibwa ab'ebyokwerinda okuyingira ewa Ssaabaminisita basazeewo okwolekera ekitebe kya KCCA nga nayo poliisi tebaganyizza kuyingira era ekiddiridde kubadde kulwanagana. Tetwagala kuva wano nga tetwogedde na DED oba DED oba sipiika w'ekibuga bajje batubuulire oba tuula mu kanso bayisa dda amateeka abantu abaavu bano bagobwe abanaku. Bano basazeewo okutula mu mulyango wakati nga bwe baleekaanira waggulu. Omala myezi ena nga tebakusasudde ate okusasula bakwata mwezi gumu ate nga tegujjudde. Ku ssaawa nga nnya n'ekitundu, Loodi Meeya w'ekibuga Kampala Ssaalongo Erias Lukwago ayingidde era n'alagira ab'ebyokwerinda okukkiriza abantu bano bayingire atunule mu nsonga zaabwe. Loodi Meeya asabye abantu bano okukola ekibiina ekyamu ekibagatta basobole okwogeza eddoboozi ery'awamu. Sacco temulina overall leadership eya Kampala, ey'e Makindye eri kulwayo, Lubaga bali kulwayo n'abewalala. Munampa ekifaananyi ekituufu, naye nze ekyo ekifaananyi kyenkola ki kyenina. Kyokka ono abagumiza nti bagenda okutuuza olukiiko olw'amangu okukubaganya ebirowoozo ku nsonga zaabwe. Twagala tubikwate mu mitendera. Kino ekizimba kibaddewo okumala ebbanga, sijja kubagamba nti kiggwa leero, naye ekiwedde leero oba ekyawedde edda kyekyokugamba contract zayimiridde, ekyo kyo kyawedde. Abamu ku bakulembeze mu kibuga Kampala okuli Kalole Denis ne Innocent Tegusuulwa bavumiridde abakulembeze bannaabwe mu kitongole okusazamu kontrakiti y'abantu bano kyokka nga bakyabanja. Tosobola kujja kuba no contract ate n'ogiwa abapya ate bano n'ogoba nga bakubanja omwaka mulamba n'ekitundu baludde nga bakola n'akasente katono nnyo kyetagenda kukkiriza. Singa baba bagenda okugatta abantu abalala mirimu, singa batandikira ku bano abasangwawo ne bali nabo ne babongeramu ne basobola okukolera awamu. Paul Bakabulindi, BBS Terefayina ageesigika.